Okweggyamu ebiwuka mu lubuto oba deworming bangi oboolyawo tebakissaako nnyo mulaka. Bwe tutyo tusazeewo okutuukirira abakugu mu ttendekero ly'abasawo e Mulago okunnyonnyoka ebikwatagana ku biwuka by'omu lubuto era Dokita Joel Mirembe asoose kutunnyonnyola ebikwata ku biwuka bino. Obuwuka buno mu lulimi olufuutifuuti tulina bwe tuyita buhukuwamu, tulina bwe tuyita obuhwipuwamu, tulina bwe tuyita butepuwamu, tulina obubeera mu byennyanja, tulina obubeera mu makovu, tulina obubeera mu mazzi n'obubeera nga butambulira mu ttaka. Amagi gaabwo oba ebisaanyi byabwo kuba buba bukula bulina siteegi ye buba ng'ekisaanyi. Ebisaanyi byabwo bisobola amagi tusobola okugalya nga ku mmere bwe tuba tetwozezza mu mukono nga tuvudde mu ttooyi, gasobola okuba ku mmere embisi nga greens, nakati, sukuma wiiki, gasobola era okubeera mu mmere gye tufumbye n'etajja bulungi ng'ennyama y'embizzi, ennyama y'ente, y'endiga. Dokita Mirembe agamba nti weewaawo ebiwuka biyingira mu lubuto mu ngeri ez'enjawulo okusinga biyita mu kamwa naddala mu mmere gye tulya. Ne zigenda mu lubuto ne zaalula oba ne zeekwata ku bisenge by'oki by'ebyenda. Kaakati awo nno ne zitandika okukola omulimu gw'okunyunyunta omusaayi nga zeeriisa, oluusi okulya ku bimu ku mazzi agayamba mu kutemaatema emmere eno bwe tumala ogituusa eri mu byenda. Kati gasobola bisobola okukuleetera kati ng'ekimu ku byo kirina kituleetera obutaba na vitamini gye tuyita vitamini B12 kino ne kireeta obulwadde bwe tuyita anemia oba obutaba na muki na musaayi kisobola okuba mu baana ne mu muntu omuki omukulu. Kyokka kizuuliddwa nti ensonga eno bw'ogitwala ng'ekyolusaago oyinza okukakkana ng'ofuuse mulwadde muyi nga kikwetaagisa okusaasaanya ssente nnyingi okutuuka lw'odda engulu. Obuwuka buno busobola n'okutambula ne buyita mu musaayi ne butuuka mu kibumba olwo nno ne butandika okutawaanya akalulwe oluusi busobola okuziba akalulwe engeri gye kayisaawo amazzi gaako. Busobola n'okutambula ne butuuka mu mawuggwe era busobola okutambula ne butuuka ne mu bwongo. Yo nno bwe bukolayo ekintu kiringa ekizimba kisobola okukuleetera okufuna kye twandiyise ensimbu oba okutategeera bulungi kubanga buba butawaanyiza ekitundu ky'obwongo ekyo nga tekikyakola mirimu gyaki. Singa zituuka mu bwongo kiyinza okukwetaagisa obukadde 25 okulongoosa obwongo okuziggyamu. Kyokka okwewala embeera eno osaana okuba ng'ofaayo okweggya enjoka zino mu lubuto oba deworming ekitatwala ssente nnyingi. Eddagala weeriri eriziyiza obulwadde buno ate lya bbeeyi ntono. Abaana baffe naffe abantu abakulu twettanire deworming buli mabega wa myezi 6 buli mwaka. Wadde kino kiyinza obutatwalibwa ng'ekyamangu mu bulamu bw'omuntu, singa omuntu aba tafuddeeyo ebiddirira biyinza okubeera ebizibu.